Nange bampita manyi gachiro. Manyi gachiro. Omuntu yandyaga dokumanya South Africa bivulu kibi obaddeko, bivulu kibi otegese. Watu awulideko ndoli mutegese wa bivulu. Banange nze ndi promoter wa kabi. South Africa DURBAN. Era bantu be DURBAN mwana mbagala nnyo bachali bange mwena mwena bagendo laba interview eno. Nenga ntegese bivulu bingi naleta ko Miki Wine ne netaka alifa ganaga ne neta Frigo bandi ne tuleta pita miles ne neta DJ Shiru ndisa bayimbi bangi South Africa obwe musibu tusewa as compared to Uganda mukulu agambi oli student we biyakutendeka byokola bibitya yes tayimbe ndi student naye ate we nagende eri akati ali student omutwala di South Africa naba nagenda mutwala December next year next year ngina mutwala tukusubira kwata ku BMC abali eyo bajje wano banafuna ko ku support yo.